Stand dormant, gwe beerawo nga toliiwo. Togeza n'oyimirira mu kkubo ly'ekintu ekyo. Mugeze mwewambe, mugeze mwewambe. Kati nno kambabulye, n'omulambo tujja gukuba ne bwe mumubika, n'omulambo tumala kugufumita biso, naye mmwe nno musaaga. Ebya Museveni byayonoonese dda. Musajja mukulu by'asiba bye bikutuka. Abadde alowooza nti amaanyi akyalina era ng'ayogeza bboggo, ng'alabira ddala nti obuyinza bumuli mu ttaano, ng'alabira ddala nti tewali asobola kumusuuza kintu kino, anti abadde akimanyi bulungi nti oluvaawo y'alina obuyinza obukigaba era ng'ateekateeka okukiwa mutabani we. Agenze okulaba embeera emutabukidde. Amawanga geegasse gaagala okumulwanyisa. Beebuuza nti lwaki yeefudde kiwagi mu Afirika? Y'atabangula emirembe ate n'asaba ajje abeere ng'agenda okutabaganya emirembe mu ggwanga eryo kyokka ng'ate yennyini yagitabangudde. Amawanga bwe gaalabye ekintu ekyo ne geekolamu omukago ogw'awamu okusobola okulwanyisa engeri eyo ey'abo abasajja okuli Uganda ne Rwanda. Bagamba nti abakulembeze bano ababiri owa Uganda n'owa Rwanda be basinze okutabangula Afrika ng'ate bajja ng'abanunuzi nti be basobola okutaasa amawanga ago. W'owulirira bino babadde bali mu ggwanga lya Congo nga bagamba nti bagenze kutebenkeza mirembe naye ne mu Congo baagobeddwayo dda era nga pulezidenti wa Congo yalangiridde nti agenda kwerula ensalo ze agobe buli muntu abadde yeerimbika mu kutabaganya eggwanga lya Congo. Agenda kuviira ddala Rwanda ayire ppaka Uganda ayitemu aggukire e Kenya. Kitegeeza nti yabaguddemu olukwe lwabwe si lwa kutabaganya mirembe wabula lwa kutabangula butabanguzi. Bateekateeka okubakuba kati Mwami Museveni w'asinzidde n'asattira nga yeebuuza akikoze atya? Emyaka gy'alina takyasobola kulwana noolwekyo asazeewo nti waakiri amagye geekolemu omulimu gakole mu ngeri y'okuba nti gamuwambye osanga kinaaleetera abalabe be abaagala okumulumba okulowooza nti waakiri oyo bamututaasizzaako galeme kumulumba eno gy'ali go gamwekolereko. Bateekateeka okwewamba naye Bannayuganda olukwe baluguddemu. Bagamba nti tebagenda kubikkiriza kubanga enkwe zonna bazipanga tulaba. Twabasokoddeyo dda. Bubi, mulya bubi, musula bubi, muwunya bubi, mutunula bubi. Kati babalimba mbu nno olwo babaddiza obuyinza batya iddi mbu rebranding. Share the video. Tewabaawo mmwe simanyi badiiki oluumu mmwe abamu ku mmwe bambadi muyimiridde obulamu bwammwe buyimiridde ku social media. Omwana waffe Erweru yatunyiiza yatta banne naye Erweru obula wewa werweru singa taliwo Erweru Katumba Wamala Mbadi gwe wennyini Dick Orumu Samuel Kidingi obulamu bwammwe security alert ze tubadde tubawa ze zibayimirizaawo. Please Doni Nabaasa Muzeeyi Sabiti obulamu bwammwe buyimiridde ku security alerts ze tubadde tubawa. Abo abasajja tebalina mutima. Juzi batta Ichuli, batuuka ekiseera mu meeting ne bagamba bannange twakola bubi okutta Ichuli nga internet ebakutte. Ichuli yabayambayambangako ak'olumu nga bw'omuwaayo akasente akyuka. Batuuka ne bejjusa Ichuli naye nga bamusse. Kati nkugambye amannya bulijjo ge bateesaako nga manyi. Katumba Wamala ayimiridde ku security alerts. Erweru ayimiridde ku security alerts. Samuel Kidingi, Dick Orum, Doni Nabaasa ne Muzeeyi Sabiti abo bebadde basinga okutunulira. Kati babalimba mbu babaddiza obuyinza baddemu babeekwekemu. Tewakyali munyarwanda wayinza kwekweka mu Uganda kuba ne mu mugongo gwa Ssaabasajja Kabaka tugenda basikayo. Ne mu mugongo gwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo twabasokoddeyo dda. Era ebyo bye muli mu kuzannyirayo, muli mu kuzannyira mu Lubiri, muli mu kuzannyira Emmengo, muli mu kuzannyira mu Bwakabaka, naye mulimba temukyalina we muyinza kwekweka kubanga tubamanyi. Ettaala yayaka yayaka, kyaggwa kyaggwa. Nkuutira owa UPDF wenna wooli ku mutendera gw'oliko okuva ku gusooka paka ku gusembayo, ate mwe bakopola ekyaffe mukimanyi. Mmwe mwetisse obuzito obwa waggulu bwonna butudde ku bakopolo, basajenti. Eh? Obuzito bwonna. Stand dormant. Stand dormant. Temugeza okusitula omutwe muleke change etambule nga bwezze tekumenya kubanga temujja kugisobola n'ekibalimu temukimanyi. Ne we mwabadde nga muteesa n'abamu abeeyandingidde ova ebitabo abamu ku bo bali ku lwaffe. Naye setaani tabakema ne mulowooza mbu nammwe yesaawa etuuse nammwe mweyagaleko mbu nammwe mukikwate. Ekyo ekintu kya bannayuganda temumanyi gye bakijje. Mwali musirise bulijjo mulaajanira ffe bannaye mutuyambe, babuloga mutuyambe, babuloga mutuyambe, bannayuganda mutuyambe. Kati mugeze muleete ebiyunifoomu byammwe, mugeze mubireete muyimirire mu change nago agayunifoomu tujja gayuza. Tujja gayuza mbadi tujja kukulula ku koraasi. Mbabuulire ekyo kyo njagala mukimanye, mbadi tujja kukulula ku koraasi. Tukuvuge ku ggaali nga tukusibye emiguwa, tukukulule paka Kasese ng'ate oli mulamu tofwa. Temugeza ne muyimirira mu kkubo eryo, bajjajjaffe balifiiriridde. Omusaayi gw'ekinaana mwagulinnyirira mmwe wennyini bambadi nga mulaba. Obadde okola ku ku watwala ebbanga ku kukuuma Museveni gwe mbadi bbanga lya myaka nga 10 na kusoba ng'okuuma Museveni ne mulinnyirira omusaayi gw'e Luweero guno oguyiise nga weetuli ogw'abakaliisa tegugenda kufa. Omusaayi Basipuliyano kye baafiirira tetugenda, eky'e Luweero mwakitta tetukyasobola kukinunula, eky'abakaliisa tekijja kuyiika. Era Kazibwe Bashiri Mbaziira wonna wooli ojja kusasula omusaayi gwa, gwa, ojja kusasula omusaayi gwa Kaliisa. Kuba byonna mbimanyi from A to Z, tusirika busirisi. So UPDF temugeza ne mukkiriza okwewamba kwe baagala okuteekateeka. Kuba baze bayagala n'okwewamba omwaka oguwedde mu gw'omwenda. Kati ekya sadaka kibanyize. Bagamba baba UPDF bwe banaagaana okulwana okulumba tujja kubeera defeated. Baagala mbuno baba motivating, babazeemu simanyi mbu omwoyo gw'eggwanga basobole okulwana, si kulwanga Congo eyingira. Ekisituka ekiri e Congo kiggwera Kenya. Kati mmwe mwe mumanyi oba Uganda eri eri mu ocean, mmwe mwe mumanyi naye kiggwera Kenya. Omusajja yakyogera. Ate nali nakibagamba dda. Saabagamba nti Omunyarwanda ateekwa okugwa na empire ye okuva mu East Africa. Kati sawa ya kutandika kugattagatta bye tubadde twogera mubimanye, kubanga ate ebimu tuba tetusobola bireeta nga bwe biggwayo kisobola oyiika. Kati bwe tubabuulirako eno n'eno n'eno, kati sawa ya kutandika kukigatta. Lwaki baali be beeribrandinga? MK ye yeeribrandinga ebeere Pirisinalaga Group. Why? Bagambye bwe bati tebasobola kukulembeza mwana kuba eggwanga terimwagala, abantu baamugaana. Kati banoonyeeyo omuntu gwe baba bakulembeza, muwoozadde emabega. Munda bo basigaze obuyinza batuwe ekintu nga bw'olaba bwe baakola ku bwakabaka ne bakomyawo kabaka ne basigaza obuyinza, Buganda ne bagisigaza mu ngalo ne batukomezaawo kabaka. Bye baagala otukola ku mbadi ebyo mwabikola baafande Katongole, temugenda kubitukola. Ebyo mwabikola Basemwogerere, ebyo mwabikola Basemwogerere, temugenda bitukola. Mwabikola baafande Katongole. Kino tukigusa, tukigusa nga byonna bikomyewo mu mikono gya Bannayuganda. His Excellency yatukomezaawo Uganda. Buli kintu tuteekwa, tetugenda kuleka jjinja litudde ku linnaalyo, oba mu bwakabaka, oba mu byenfuna, oba mu byobufuzi, oba mu magye, oba mu poliisi, oba mu kulunda, oba mu kuvuba. Tewali jjinja ligenda kusigala ku linnaalyo. Buli kintu kyonna kyakweyubula, buli kintu kyonna kyakudda mu mikono gya Bannayuganda. Ate tewali kibatiisiza nga sadaka. Ddumba yalina omuntu gw'ayagala e Uganda. Kasa gwe wasooka omwepikira. UPDF mujjukire musula bubi, mulya bubi, mwambala bubi, musasulwa bubi, muyisibwa bubi, mujogeddwa ate muwunya bubi. Aba UPDF muwunya kuvira ddala ku General Mbadi. Awunya nga akapala gaba tosobola na kwefunirayo yadde jeno toyinayo yadde yadde akapafyumu ak'ebibiri weekoleko bw'oti muwunya bubi. Juzi Kahindo Tafire najja poliisi muwunya bubi. Kahindo Tafire najja n'abalimba simanyi era kati agenda kutema evvuunike bagenda bazimbira kuba internal affair minister akyogedde ennyumba bagenda kuzizimba. Y'omu ye yadduse ewa Luumu era bagenda kuzimba Luumu Luumu Luumu. Jolina ebyendo byawedde ebyo bye byabwe. Temulisulako bulungi ku mulembe gw'Abanyarwanda. Temuliwunyako bulungi ku mulembe gw'Abanyarwanda. Batulaze omusajja omusirikale ali mu uniform eriko ne fulaga y'eggwanga ng'aliira emmere mu bbaafu, ebijanjalo mu bbaafu. Supu atunulanga ng'omwenge gwa kwete. Supu temuli yadde akasavu akatengenako bwe kati yenna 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 alinga bwakata. Kaakati mugeze muyimirire mu kkubo lya Bannayuganda mmwe mujja kukyejjusa. Uganda for Ugandans. Uganda for Ugandans. Ate tugenda bakola ebintu nga nkugambye Mbadi tetukwegayirira. Mbadi ne gurupu yo yonna kubanga mummwe munda mwetuli. Geza oyimire mu kkubo lya Bannayuganda bajja kera ku makya. Gwe ng'oyimiridde mu kkubo lya Bannayuganda bajja kera ku makya bakubike bubisi nga bwe baabika gundi. Okyo ani? Ani? Lokeeki. Yemera mu kkubo lya Bannayuganda weepankapanka. Oba omanyi gye kivudde. Bulijjo nga tebakikuwa. Gwe Mbadi obadde CDF olina obuyinza obusobola okukyusa emmundu ya faazi emu bweti n'ogiragira eve embuya egende emakindye. Okakasa osobola okulagira AK47 emu bweti eve embuya egende emakindye nga tebakimanyi. Lwaki bakulimba? Lwaki si gwe gwe baatwala okukuba Kasese? Lwaki si gwe gwe baatwala okukuba Kasese gwe ow'e Kasese? Tetubasaba ate tetulina kye tubeegayirira. Tetulina kye tubasaba. Tubalagira mukole kye mulina okukola. Bwe mutaakikola, Bannayuganda tebakikoze. Ate mujja kiwulira. Kyonna ekijja stand dormant. Oba sadaka yesoose stand dormant. Bwe beewamba temukkiriza okwewamba. We bagambira nti beewambye mubakwate. Bwe muba mwagala mubakwate mubatuwe ku City Square. Awo Mbadi tukuveeko. Tewakyali Munyarwanda wagenda kwekweka, byonna bye mukola tubiraba. Mugende mubirimbe bafande Katongole babali bagwa ku mpagala. Ali wali bannange. Mugende mubirimbe afande Katongole. Temujja bitulimba. Bagambye amagye balina okugamotivatinga era embeera y'amagye egenda kukyukamu. Era amagye bagenda gawa obuyinza bungi. Amagye gagenda kukola effujjo omuli okumenya amayumba, omuli okuteega abantu ku makubo, kuba ekisooka gavumenti terina ssente, naye Museveni agenda balekera abawadde honeymoon. Bagenda kujooga mu honeymoon muno kubanga tayagala bagambako nga bwe byali byennyini nga Bota agenda, nga bwe byali byennyini nga Amini agenda. Amini yayagala obbasanyusa ne bakola effujjo mu bantu ne kyongera onnyiiza abantu. Wonna we tuyita tugenda kuyitawo naye tugenda kugguka. Wonna we tuyita tugenda kuyitawo naye tugenda kugguka gye tulaga. Lwakuba ebimu empapula ezammwe eziba za bbulu ezange ziba za white. Kati mba sisobola kuggyayo za white ate nzisome nga nsoma mu za bbulu. Naye kyembagamba, genda ng'ogatta gye tuvudde ne we tuli, ojja kumanya. Kuba siyagala gwe oba totutte ebigambo byange, tunuulira bali. Gwe byange bireke, tunuulira bali, weebuuzeemu. Gwe bw'osanga omuntu nga gw'osuubira nti obudde bwa musana, n'omusanga nga yeetaddeko ebijaketi wabula atambuza bigere n'okutintima atintima, kikuwaaki? Kituufu obudde bwa musana, naye ate ono atintima atintima ki ali mu bijaketi?